Kalyango, lwaki oddira ekiwala ekyo kigloria, olumbe lw'omuwala olwaki oluddira? Kalyango, njagala nkubuuze, mu bbanga lyobadde mu kkomera, Gloria yali azeeko eyo nti ajja kulambula? Yali azeeko nga bwenagamba nti feni basiba omulenzi wange, naye kangende njira mulambulako? Yali azeeko eyo? Jasinoti abantu bebadde nzija nabo eyo okulambula mbamanyi, na buli abadde ajja okulambula nga siriiko era nabo bonna mbamanyi. Kalyango, Gloria yali azeeko eyo nti akulambula? Kalyango, embeera gyobadde mukomera eyo, punishment yona yona gyofunye, tolina lesson yona yona gyofunyemu? Oyagala kuŋŋamba nti tolina kyofunyemu kyonna, musajja gwe, nga nkubeereddewo? Kalyango, nkugambye, njagala oŋŋamba ekintu ekyo. Ŋŋamba, Gloria okyamwagala oba tokyamwagala? Nkimanyi, manye nti ebbanga yange yona yona mbadde ngaayo kyomusota, mbadde njiwansaano ku mazzi. Kati gulaba nsobola okubanga mwagala. Tomwagala, si ebyenkugambye nti ogenda kwegaana. Kali ankugambye, njagala ombulire mazi, mbuulira oba oyagala Shamu oba oyagala ka Gloria. Nkimanye, manye nti Shamu natawandidde bwereere. Kyenjagala oŋŋambe, ŋŋamba. Nti byombuza sibimanyi. Nkubuuza, yali azeeko eyo nti akulambula? That's what I want to know. Kati ogatta byaki kati? Ate nze simanyi. Abasajja temwagalika, Kalyangu, nga temwagalika. Shamu kiki? Nze nze byonga. Kalyangu, mbuulira, bwavudde mu kkomera wannimbe, watuukidde wa sister wo? Era gyembadde. Tewabaddeyo, watuukidde wa muwala Gloria eyakusibisa. Kalyangu, ebbanga lyebakusibye mu kkomera, olemeredde okugyamu yadde ka lesson nakatono bwekati. Kikyoyizeeyo ng'oli mukuddira luli oluwala olwo lu Gloria? Kiki kyalina ekinene nnyo golli gwalina? Obijjawa? Jesino nti buli kimu nkimanyi, era bwe mbadde nkugamba, nkugambye sagala kunimba, nina akantu aka bisinsi yatumi. Kalyango, oyagala Gloria? Tomi. Ate mwagala? Nze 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 simwagala. Nga wagenzeeyo n'ogendayo. No, that how sure are you nti oyo omwana oyo kakawala kaali kendeguza buli ku musajja, buli ku musajja? How sure are you nti olubuto lwalina lulwo, olwo olubuto olwo? Nokubanga bakusibira bwemage, bakulanga bwemage, nolwo olubuto lulabika si lulwo. Bakebera ne balaba nga DNA, olwo olubuto lulwo, olwo olubuto, I'm sure of it, olwo olubuto telwali lulwo. Kalyango, naye temwagalika. Kalyango, abasajja temwagalika, abasajja temwagalika, temwagalika. Nga mbonyebonye naawe, Kalyango. Naye nasalawo era oddire Gloria. Byebyo byonsasudde, Kalyango, byebyo byonsasudde. Maama. Maama. Kiki? Badde wala. Amaloboozi gabadde waggulu. Buzibu ki? Kalyango atabuse. Kalyango yabadde wano. Atumye mwannyina ng'azze kubanja mwana. Kiki? Ayagala mwana. Bukira nange nti. Ekitegeeza maama, ne ku luli oyo omusajja kyekyali kimuleese, ng'azza kulaba ku mwana we. Era azze kunoola kulaba mwana. Oba n'okubuuza ennyo ng'ayagala amukusaba omumuwe, kuba yalemezaamu akomawo ssaawa mmeka, kyeka kyo kyali kimuleese. Kyekyali kimuleese. Ndowooza mulaba bye nabagamba, maama. Singa mwandeka nenfuna olubuto lwange nendukuza nenzaala omwana, singa ebyo tebiriiwo. Ulya bwanjoboza. Oya muwala we, singa twamuleka naye nga wali olufuna, nga tewali gwe wagamba nti no ngenda funa lubuto. Kyogamba gwe bakugamba nti lugjeemu, lwaki tewagaana? Wali olufuna, twaliyo. Simwe mwakako dujja. Ffe twakukako oddufuna? Tewakkiriza. Waliwo kye twakola nga tetukugambye. Wamala kukkiriza, olubuto ne luvaamu. Ate ono Ani? gwe wabireeta. Ebiki? Ebiki? Gwe waleeta ekiteeso. Ekyaki? Olubuto luveemu. Maama, ate naye leka twekalizaamu. Maama, wagamba bulungi nnyo. Teri mwana wo n'omu agenda kuzaala mu kasajja kaavu. Kyova olaba naye omusajja wange n'omungobya mukaavu tekajja kukutwala. Nalimba. Nga w'otaalimba. Gwe kennyini kyava mu kamwako maama n'ogamba omuwala wo tasobola kuzaalira kasajja kaavu wakiri okasiba ne kafiira mu kkomera. N'ogamba wakiri n'ekikumi ky'olina ku luwuzi ojja kikwakulako okulaba ng'omwana we ajjamu olubuto tajja kukazaalirako akasajja kati essaawa eno ngamba mbu nze nabirimu. Era kyo kituufu sinneegaana. Nze naleete nze nali saagala kifunaga nali saagala kasajja akakaavu kafunka kabasa omwana wange. Kamuzaale namu. Kamuzaale namu omwana. Naye omwana nga kamutwale kwa Mulerwa. Mulimu bwe yagaana n'oleeta ekiteeso nti olina mukwano gwo amanyi omusawo ajjamu embuto, si gwe wamuleeta mukwano gwo. Maama nze kyanjogeza bwe kityo simanyi bamulerwa nga Mulerwa alemereddwa kuba nze watugamba nga simanyi bamulerwa bazaaza buzaaza kate ne ŋŋamba ate okugyamu Mulerwa biyingirirawa kwe kukugamba ekyo ekiteeso ate naawe n'okigula singa wakiremesa n'ogaa simanyi toŋŋamba bintu ebyo nandibadde sikyongerayo. Ye kati nze maama kwegyo emyaka eby'okugyamu embuto nali mbitegeera ati kitegeeza kuba oteekamu ebigambo ne bituyingira mu mutwe ng'omuzadde ne tubikkiriza olw'okuba ali otugambye. Mwana gwe kati otandise okunsongamu olumbe. Maama si kusongamu. Si gwe waleeta mukwano gwo. Maama si kusongamu. Si gwe waleeta mukwano gwo. Ani amuleeta wano? Si gwe waŋŋamba. Ani ajja ne mukwano gwe? Nze namuwa ssente. Maama ye yamuwa. Kitegeeza maama eyasapootinga. Muggyemu olubuto. Bwe yaleeta mukwano gwe ne mbawa ssente. Ani gwagenda nani ku musawo? Maama si yaŋŋamba ngende naawe nkuwerekereko. Mbusimanyi banakulaba batya omukazi omukulu ng'owerekedde omwana we okugyamu olubuto n'oŋŋamba muwerekereko. Si gwe waŋŋamba. Mwana wange nze nkadde. Emyaka gye ndimu kati banteeka mu kkomera ne bansiba. Kati omusajja bw'alemerako dada nga abanja mwana we kuba tumanyi nti omwana taliyo. Gwe olikyali muwala muto. Kkiriza emyaka 5 mitono nnyo. Bakusiba emyaka 5 ng'omala ng'ovaayo. Nga bansibira ki? Nga bansibira ki maama? Kuggyisa mu mwana wange lubuto. Ekyo kikafuuwe tekisoboka na kusoboka. Maama gwe gwe balina okusiba ng'oba kusibira olw'ekikolobero ekyo kye wakola kuba kati essaawa eno gwe mussi. Osinga n'ono obussi gwe mussi bakusibe kuba tokyalina future. Tujja kukolera bukimu tujja kikwetera mu kkomera. Mwana nzaani nnyo. Gwe maama nga nzaala. Ebisa byannuma. Nekuzaala ku makya. Kati bagala kunsibisa. Nagambako nzaale ku makya kyo banzaala kawungeezi. Kati nedda nze tofaayo. Banakuteeka mu kkomera. Ani? Nja kulabirira. Maama ekyo Maama, nakukyongerako. Tolina mugaso. Ani maama? Tolina mugaso. Tolina mugaso kuba ne bannaza tebabeera mu bidala babeera eri mu bumooli n'onaaba toliwo tewali ajja kumanya nti maama teyabaddewo. Gloria, nze olwo nani alina omugaso? Eggwe maama. Nze mmwe mumanyi oba mmwe mulina emigaso gyammwe tebinkwatako. Kkiriza bakusibe. Ani? Maama, taba abantu bagamba nti wakeera ku makya n'onzaala, kati ogenda kukakasa ekyakulumisa ebisa ku makya n'ozaala omwana wo ku makya, ogenda mutegeera essaawa eno. Tojja kuddamu kwezaaza ku makya, ogenda kirabira ku nze nti abaana b'oku makya. Baana bange, bino byonna bye tunapaalukana ne twogera bino ne twogera biri tebikyalina kye tetugamba. Kye mbadde mbasaba tukkakkane. Kati kukkakkana kuba maama ne woonaanenyaani ne woonaanenyaani eri bakkomera ligumire. Nze mbadde nteesa baana bange tusale busazi magezi tukoze tutya okusirisa omusajja ono. Maama ekyo kyewandisoose ne tumanya tutemye tusazesaze magezi ki okulanga omusajja otumusirisa. Kuba maama omusajja engeri gye yalimu n'agamba omusajja ali mumalirivu. Kati wabanga asindise ne mu sisita we ng'olowooza ki ekiddako? Komera. Komera. Naye nze mbadde nteesa bwe nti omusajja ono tumwegaane, tubyegaane. Tumwegaane nti teyamufunisa lubuto. Twekaze tumugambe omwana yafa, olubuto lwavaamu, mwana n'afa nga lukyali luto, myezi egyo ne luvaamu. Kiki? Kunoonyeza nentuuka ewaka. Okutuuka waka gye wantumye nvuddeyo nga sikula. Ninda ndako ne ŋŋamba ono gwe nninda gwe sitalaba kubuze owaayo. Mbadde nzija. Nga nzija ojja waka, kuteeko. Kulindira waka. Ono Shami ankuberese. Sikwendera oyo omusanze awo. Abadde wano. Tumusanze mu kubaawo. Simulabye nako wadde wadde. Abadde Nemulaba era nesitabugisha nandize naye direct. Oh, omwana abadde wano naye. Gwe naye gwe kyobamanya nti ako akaana kakubeereddewo kakubeereddewo nosinga nno ffe famireyo kubanga nze waliwo neebuzaabuza ne ŋŋamba gino kiri kiri kino bikutwala naye akawala ako bannange olwawo okusanga wana neyekuuma ebbanga lino lyonna nga ali mukumira nga ajja kulawula buli kadde neyekuuma kuba abasajja bakati botunuulira abogamba ngera noono era gwebaze na mukama naye nga nafunye buno abasajja naye neyekuuma n'agamba kambe n'omusajja naye nga tamanyi n'omusango gwakusibya munene naye n'akubeererawo omwana oyo akwagala. Kyo kituufu. Kyo kituufu. Akaana kakwagala. Naye sooka obireeko ebyo byonna. Sooka ozireka ate ensonga ndala. Gy'ova. Osoose kutuuka waka. Gyenva si byangu bannange oba oli nazalawo oba alimu kaki oba kawujje oba omutwe gwe gulimu kiwuka oba kiki bannange wali otuuseeko mu maaso g'omukazi onona kweganga wakamunyonyola nzaani tona namubuulira nsonga kyekuleese mu maaso ge n'akubakira. Lindako. Nze ebyo byonna byonna mwanyinaze siina oba biri biki biki kuba oyo omukazi mumanyi tategeera amulabanga ku makooti n'ajja n'atuvumaavuma n'ayomba n'akola biki byonna nsiima naye kyenfa akulaze omwana wange wakyo kati kyetwagala. Musajja. Amukulaze. Omukazi munyonyolera bulungi aleka oba bali takyanjijukira mu kusooka n'ampa simayo kati bwe maze omunyonyola ne mugamba nzaani n'asaanikira Akukkiriza mukuba bifaananyi. Wulira asoose okunvuma we mugambye ne mugamba nti muganda wange ansindise njije mu maaso go ompe omwana mumutwalire amulabeko omwana eyamusibya mu kkomera. N'amukuwa n'omukuba ebifaananyi. Ne kabikkuka n'asooka mpalabula n'anvuma n'aŋŋamba ebbanga lyonna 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 eri emyaka bwe giti nga Ng'asiruwalira kwani naawe? Nkugambye afulumiza Ng'asiruwalira kwani? Naye abantu abo naye kiki? agaanye. Abantu abo kiki? Nkugambye. Leka mulumbe bulumbi. Kaka naawe ngulumba biki? Anti kati Oli sikitegeera. nazaalawo kati ogenda okugenza omulumbe bulumbi bwotyo. Tombula naye bya nnyazaala wange otakyali nnyazaala Nga lwaki wange. sinazaalawo tewayagala muwalawo? Bw'abanga nnyazaala wange si yandibadde ankola ebintu ebifaanana bwe bityo gwe nakusindisa era nga mmanyi nti nze nja kutuuka eri wayazive lwaki atusiriwaza? Musajja wattu. Emyaka gye mmazeewo nga ndi wansi nsula ku Omukazi sente. nkugambye oli titalina era Lwaki nga yatuvuma atusiruwalira? mukomera nga bakusiba ne kakati wali kubanga mugambye nemugamba nemugamba kale atisikoleta omwana mukuba ekifaananyi kitwala brother wange n'agattako. Leka nze mwerumbye naye. Kati olwo omulumbe Tatusiriwaza. okola ki? Oli nazaalawo. Tombulira naawe oyo si Nga lwaki nnazaala. sikubuulira tewayagala muwala we nga Ono si nnazaala wange. Nazaala wange bikyayinza okukwata. Era aba nnazaala wo. N'amuteeka Kati olina kugenda nga weesumaale kasimayi ate kudda mu kuyomba na mukazi. Wabula nze tombuulira ebyo simanyi byabwa nnyazaala wange kuba teri nnyazaala asobola kuteeka ate mukoddomi we munda mu kkomera. Nze kyenjagala essaawa eno kyenjagala kuba neebase wansi ku seminti neebase mu kkolokolo nemmalayo ebbanga nebaka nenkola obusibe bwange bulungi. Kakati bwe buba nga obusibe mbukoze nga n'ekyansibyangira bwe nkyogera buli kaseera ku bujulizi bwe bajjanga bawa ne bwe baleeta ekyasinga okunsibya nti omwana yali ki lubuto. Lubuto. Kati essaawa eno nze kyenjagala either bakole ebintu ebyo bakwate omwana wange eyansibya bamundageko ekyo kyenjagala. Nti bagamba Bamundage bwe baba baamutta obanga kale yafa bandage amalaalo wegakola ki wegali. Ekyokusatu kyenjagala bwe baba nga nze nga bwe mbiwulira ng'olubuto lw'omwana wange baaluggyamu olw'omuwala kati njagala nabo essaawa eno bambuulire oba mu mateeka g'e Uganda gakkiriza abortion. Nze bambuulire kuba ekyo kati kyenjagala bambuulire oba mu mateeka ga wano gakkiriza abortion. Tebakikkiriza. Anti kati kyo kyenjagala either kati bo bennyini bambuulire kiki ekyansibya. Kati gwe tomanyi kyakusibya. Ekyakusibya kwagala mwana w'abandi atanaba kwetuuka ate n'omufunyisa olubuto. Kituufu. Nenkola ki? N'omufunyisa olubuto. Nemufunyisa Era olubuto. kyekyakusibya. Nsikoze obusibe. Obukoze. Mbukoze nembumaliriza. Yeah. Kyansibya. Kale kyekigenda okutwala ate tutandika. Kale kyenjagala nabo bwe baba nga bajjamu olubuto lw'omwana wange, nabo njagala bambulle oba kiri mu mateeka oba amateeka ga wano gakikkiriza okukola abortion. Ekyo kyenjagala. Naye tegakikkiriza, naye kati tulina kukwata ensonga zino mpola ng'abantu abakulu. Mpola ki naawe tonziza mu bintu Kale tugenda byasi. kutandika kuyomba Sebase. senga bakuzaayo ate ng'okoze Ate bagenda kunzayo bati ng'okoze nkoze obusibe. Kati bo bwenjagala bambulle oba ddala amateeka ga Uganda gakkiriza okukola abortion, nze nebase. Tebagikkiriza. Kyange kiwedde. Ekyo kyenjagala, oba kikkiriza kukola abortion, kyenjagala. Yes, mwetuli. Nga tusanyuse okukulaba mumwoyo. Bambi, mbadde nsaba osooka oggala okubanga Mula, nsanze okulaba. Ebbanga nga libadde ddene, bannange. Ddene nnyo. Teba. Ate Mula. Oŋŋambye wadde ogenze, ate kaakati Mbadde ŋŋenze, gwe n'oyita mwanyoko mutandike okulina kubina. Mula, otuukidde wano eno nga nange ebintu obwedda byemwogako byonna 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 mbadde wali ku mulyango nga mbiwulira. Tewali kintu kyonna kyonna kyomwogedde nze tesiwulidde awo ku mulyango. Sha. Kale nga obadde mbikubuuza no ng'obyewakana, obadde mbikubuuza ng'obyewakana, si bwe gubadde? Ate mbadde newakana. Tewabyewakanye. Ddamu, teweewakanye byonna nabadde nkubuuza. Ate mbadde Wowe newakana. kyekyomanyi kyetakubuuzizzaako wano eno, teweewakanye. Just tell me the truth, oŋŋambe nkwesonyiwe. Ate kiki, Sha? Mwana wange Gloria, naye sikugambanga, naye akasajja ketwasibisa kavaayo mu kkomera. Yavaayo, maama? Yavaayo, era kati alya butaala. Naye simanyi, mwana wange Gloria, njagala weegendereza entambulayo, kubanga akasajja kwayo kaava mu kkomera sinnategeera bulungi pulaani yaako. Oyinza okuba otambula n'okasinkana ne kakutuusaako obulabe, oba si kyekyo nga kalina pulaani ey'okuddamu okwabala. Mula, nze mbadde ngenzeko wali ku dduuka, bonaleka akubidde simu gwojje twogere ku byammwe, ku byabakyala bammwe, ng'amanye nze ngenze. Bwe nkulabye bwe nti nenkulengera, nengamba kankole ki, kankugobere. Kwe kujja wano eno, era buli kimu kyemubadde mwogera nga nkiwulira. Kalyango, teri kyemwogeddeko wano kyesiwulidde. Nga sisuubira mu mboozi kubaamu kyetwogeddeko ki. Mula, oli mukazi nga nze. Njagala weeteeke mu ngatto zange, put yourself in my shoes. Mula, n'obeererawo omuntu bamusibye emyaka 7, okimanyi tolina kyotamanyiko ku mwanyoko oyo. Mubeereddewo, ntambuza ebigere, teri kyenyinza kukunnyonnyola kyotamanyi. Nesimu y'omu ngalo gye nali nina nagitunda, ngitunda ku lwakalyango. Era mugambye obudde bwonna, mugamba tulina kukwebaza. Era weebale. Kwebaza Era weba tukwebaza. kuba byonna byokoze si bya Nenyemererwa okwebaka obudde ne bukya nga sikombye ku mpeke ya tulo, naye nga nkikolera ggwe. Byonna biriwo lwakuba ggwe. Weebale, Shamu, era nkwebaza, Shamu. Obuliri nembuleka ne neebaka wansi ku seminti lwakuba nkimanyi naye webaka ku seminti, naye nga mbikolera gwe Kalyango. Weebale, Shamu. Then you come back, gwe n'ogamba kanjira mu rewardinga mu kino. Is this what you've rewarded to me? Ate nkoze. Kyekino kyonsasudde? Ate kiriwa kiri? Akoze Ololaya kino. mwanya ku byansasula Ate nkoze. kubanga lyenkubeereddewo. Ate Gwe yandibadde akola kino, Kalyango. Nkoze ekishamba nange. Mulaleka nkubuulire, era w'otuukidde wano eno kyemmanyi talina kyatakugambye, naye byakugambye mulimu byakulimbye, era gwe okimanyi ebitu nze annimbye, gwe n'akubuulira amazima. Nategeera kiki gwe kyolonze mu- Walaba ono gaayo no bw'akomyewo okuva mu kkomera, instead of okujja waka agambe yayinze n'aŋŋamba, "Sham, webale kumbeerawo." Did you come to me? Nakwebaza. Waŋŋamba watuukira wa sisitawo, yatuukirawo. Gyabadde, gyabadde. Oba gyage mwogerako, mujje mufumbefumbe obwongo, mugambe nze omusiru waabwe nti yatuukirawo. Yatuukira wange. Bwe yava mukomera bwe pa gwolaba ono yatuukira wa Gloria. Ate munnange oli eyabala golodi. Ono yatuukira wa abadde wa Gloria gwolaba ono. Naye Shamulina, bwe wajja ne tukwebaza tewansanga wagundi wamanyira sigiwa. Era musanga omwanya ku ngoma zogenda wooli Gloria. Olyoka wa Gloria byonna byonna gyasime teri kyesimanyi. Olaba nze kenyini nyini nze akugamba. Naye mula nze naakava wa Gloria nze naakagenda. Tagendayo. Tagendangayo. Kalyango tewagendayo. Kalyango tewagendayo. Tagendangayo. Mula olaba kati mwetunuulira biki? Kalyango tewagendayo wa Gloria. Tagendangayo. Yagendayo nnyini agenda kujjayo mukyala amuleete. Naye nga nze amubaddewo mu mbeera yonna yonna abadde mu kkomera Gloria talinnya yadde n'omulundi ogwo. Omuntu gwe bazaddemu omwana yagambye bange yanzalamu omwana. Yebuva na gye bukoma tufuuse kati baki muntu omu. Kuba olwedde mulinamu omwana if it's so ate nakyo nkibuusabuusa. Naye bwe kiba bwe kiri oba yajjako eyadde n'olunaku olumu muula mu omukukuta wakukutako ne Gloria n'ogamba nti jangu mugende mulabe Kalyango mukomera gye yali abeera. Nze Gloria mba muwagazaaki. Andi yayigabe n'agamba kubera bwe yamuzangamu ayagala muula jangu tugende. Ye mbuuza ekirala ku bbanka Kalyango lyamazeeyo I expect omwana okuba nga yazaalibwa. Omwana baali bazzeeko gye muli bagamba mutuwe erinnya ly'omwana. Sinakindi baali babagambyeko nti munnange omwana wuuno alwadde oba atuuse ogenda ku ssomero mulete ku fees. Kiraga bulazi nti omwana si wammwe. Oyo omwana si wa Kalyango. N'okubanga Kalyango gy'asaba musana naye ng'ayimiridde ne bagamba katusibe ku ono olw'okuba alina future. Kati mubale ebbanga bamusibira bwereere. Nze ndi sure Kalyango bamusibira bwereere tasobola kwagala oyo muwala Gloria. Tasobola. Tasobola mwagala. Kalyango olubuto lwali lulwo tebakusibira bwereere. Olubuto lwali lulwo. Tebansibira bwereere. Kakati kati kale kankule ekituufu. Kankule ekituufu. Kalyango mbuulira amazima oba oyagala Gloria oyagala abeere mbuulira amazima. Mmanye nti byonna byonna bye mbadde nkola mbadde ndi wansando ku mazzi. Naye kakalya mukazi wo oli musibye ebyosi. Kakalya mukazi wo kakana ategere buli kintu kyonna kyonna. Mukama ajja kungumya omutima. Mukama ajja kungumya omutima nze ebbanga lyali embonyeebonye. Mmanye Katonda ali nsasula. Vamu anti kati nyonyola mukazi wo. Katonda ajja kunsasula. Naye Kalyango Kalyango Katonda okalya mukyere musiike n'oliba ddi naye mujja kisasulira. Naye kabajje kali akana kwa muzaala mukajja kisasulira. Kali nsasulira nkubuulira. Naye osobola okunkola gwe Kalyango. Nentambuza ebigere. Ngenze waffe nzigyeyo ssente maama mulimbalimba nga ki ne mbalimba nga bwe ngenda okukola bizinesi naye nga njagala kukola kuteekayo ssente babeere nga bakuta. Nebigaana naye nga ssente zenjiye zempitirivu. Kati kirungi okkiriza nti bansiba. Kati weegendereza entambula yo. Yamanyi nze ebibye tebinkwatako. Naye lwakuba tesimulinaako mutawaana. Ogulina ogulina omutawaana. Muuli eno bwe yeebuza nze simulinaako mutawaana. Ogulina. Ate guli wama. Ogulina. Naye Gloria kakutande. Ne mmala nkiwulira nti mwazzeemu okukuta n'akasajja ako. Mbuka mwekubira obusimu. Mumina mwesinkana. Ha! Erikwawula ebesiridde. Gloria sala kuddamu kwesembeza akasajja ako. Lwakiri bw'okasanga mu kkubo dduka weeta ensonda. Era ne nkinoonyereza nti ddala wazzeemu okukasemberera. Nja kuzaalukuka. Toddamu okkeesembereza. Tokeera toke to kugambe tobaako na kyokola nako.